ye kambo muwulire bulungi nnyo abannange tuleke president tuleke tata uwebali munjagala n'okundalira n'okubeera tata wange anzalira ddala watali n'okunkuuma n'okumpa buli kimu newerekereza ebisinga nze nomekingashuwa n'abaana bange tuwefuwebalirabugeraaa Engeri gy'abalangiddemu mu kuziika Ebinagwa banagono tasaga Dr. Sefco Mbiina Masawo Spice Diana ne manager Roger Wijo bano abantu bali mukwano gw'ekimmemeteka audio Nkaina Masawo Shiba Kalungi bamulangidde ebisiyaga ne Nina Rose nabyo Mbiina Masawo Cindy Sanyu mbutayina byayimba bannange bajjo kyamukoze ekyo kikabuka Barbie Kyagulanyi naye talubuzeeko mugamba mutya Jostede atabuse bubi nnyonyo kansubire muli bulungi ng'enkola ya Famba sa video n'omujimpere like era nesaba gowe na mkwano atanaba kusubscribinga wano kusi mkwano subscribinga era nyigene mu notification bero limesubanga byona byemba ntekayo sibuli yakubuza nti bigenda bitya nti ayagala kumanyoba bigenda bulungi abamu baabagala kumanyoba okyali mukulemererwa Lobamu, bantu abakwetolodde. Londa mubona obuulira amazima ebyaddala ebintu ebitambula. Abalala bakubeko kasimayiro. Okite, kuba baagala okumanya. Oba ddala ensi ekyakuuba. Byebyo munaike kakalowoozo ka Barbie Kyagulanyi alina amatu awulire era afunemu ekyo okuyiga munnange sibuli akusekera nti akwagala sibuli gw'onyumiza ekizibu kyo nti akulumirwa abamu munaye munnaku yo b'olibeera ssanyu lyabwe kale byebyo ebibadde ebigambo by'omukyala Barbie Kyagulanyi bwe mba nkugye eyo munnange ky'olabye omukyo kikusama wuno naye ngambye nedda kino kyo siyinza kusirika munnange bujjo bagamba nti bamaneja be Uganda w'oba ng'oli mukyala kugamba amanaging ebyo byonna munnange ebintu by'omukwano n'ebya music nga tugamba bya bulimba bishi bishi naye munnange ez'omubizi banalubadde olwo Spice Diana ne manager Roger bulijjo bano abantu bali mukwano ka audio kaakano I'm missing you banange you can't believe I'm very bored banange where are you don't take long now come on Spice I'm coming, my baby. Don't worry, I'm here. Ekintu newo okikweka okumala ebbanga era munnange ennaku zaaki entuufu ez'abantu okukimanya we zituuka kimala ne kivaayo munnange Spice Diana ne manager Roger bulijjo tugamba munnange ono omusajja bambiye wa amazima amanaginga muziki gwokka naye munnange si muziki gwokka n'ebintu bya love wali ebya Spice Diana kugamba mukwesanyusaamu bakikwasaganyiza ddala nga namwe ate muwulidde ka odiyako munnange bujjo Spice Diana bambuuza tulaga omusajja munnange ofumbirwa ddi naye nga kasombuuza ekyo ekintu ava mu mbeera n'atabuka nayo So munnange manager y'ebintu byonna abikwasaganya kale bibiri ate musaidizi ate Jostede munnange avuddeyo n'agamba mbu munnange manager Roger mbu si musajja mwangu nnyo nnyo nga ffe tukola ki nga bwe tulowooza naye munnange naye manager Roger si mmere yakulyako si katogo ka muwogo munnange avuddeyo n'awandiika bwaguga w'omugambo ogwo nga w'omulaba era nga munnaye nga akukulumira abayimbi be Uganda abatasiima naye munnange mu kusemba yagambye nti kyosiga kyokungula ate yesindi ssanyu bannange bajjo kyamukozi jjukira obato nga yakaggwa abajjo yali ali kusaidia yasindi ssanyu era bannaye ngaayogera birungi byerere naye munnange ssaawa zino yakyusizza dda akalemi ali kusaidiza Shiba Kalungi bannaye katumulabe wano ng'apolooka omugambo guli ogutokomoka tweyongereyo amazima bato tetalina nnyo makulu sagala mugimalirako nabudde bato tekwatagana Shiba sawa zina Shiba atunda nyo katika nguzo gosoko kwa kano sasulira sindi tingeze kusasulira mtu wala kwa raba sindi na Shiba usubuli msasulira mtu wala kati Shiba yandi badaba bato linganga na rema aliva machi bawa kanya music jaga mani saka msiri waziva na Uganda bana Uganda bate gira tosawa kufoli na ugamba mshiba bato linge sindi ya inache HP ya ikisulu mwenye kanya
ye munange bajjo yefulira mu kiti ngambaza tekwe nkuza keno ewa mwami balamu ye munange wabuzidwa ko nsonga z'abana bashara babiri shiba kalungi ne sindi sanyu munange mbali batyabo kuyimba ye munange agamye mbubo tebaina bye bayimba wabula yibe shindu chabamanyiko bonna bachala bakunami yibo basoro kwe ya bulalugo ye kulugo ile basigala bwerere busa kusanga ebazali bakatubira binati tweyongere yo nagaliro bana aba bana bo bisindi ne leshiba atuzewe abanyi bibe manyi wano basinga babaka yes umunyi bayinzo kunyimba live ye wali musereni masula ba champion wo kumasula ma Africa aba babili abo basoro kulaga costume zawe zilinga skin novaunga osabala kusabala so basa mama nyo kusabala za bawagizi ba naye banayi mwami bara muye kwe gamba tata zeho tuvugira dala sipidi ya gambye moyo omuntu gwamanyi achasinzwa kuyimba live band mbo mwami Museveni a president wa feye ye muntu yekayeka gwamanyi naye munaye bano baba biri bo babuze chintu cha kuna ma kwambala bwerere banange kale bye biri mu side eze yatewe nkuza ko wano ewashiba kaluje munange Dr. Sefu kavude mubera manyi munango unakuroje mukuzika Dr. Sefu ko yavuse ekizibu mulumbira Evelyn Lagwa manga yogera nonga yogera biri katula bene bira bya yokede kushiba yagambye mbwe rashiba kalonji muri wabisi yagane nina lozi banake mwe kabya musiga bwa gonya abulanda beshiba wanu malira bisi yaga malira nina lozi atoko zati tebesonyi batebe chawa obatala ngatanga beki singa wena miro kwa wakana mwele kere tuwaya tabaku sifawa nukutunda njaga bibadde bigambo bya Dr. Sefu kune katusubire nti abadde atamidi nina yati wabatamide omutamivu tabagamba ateze nsonga za Bruno K anedore yavudde gwe yafunisa olubuto munange n'amusuulawo tezina bakugwa katono nnyo wano waliwo abantu ababyogera kate tweyongereyo omuntu yajirwa kafumisi gwe sebo omuntu n'obeerawo ng'oyagala bwagazi kufumita bantu kutagula na bunyaza abwe nga toyagala kuzaala ye lwaki tokozesa kondomu ye biki byotambuza kasajja gwe nawe otukoyeza ofuse kirwadde ofuse problem pandemic yuba covid zisitegera muntu bwati lwaki omuntu oyagala bufunanyizibwa omekeza shiwa omukazi omuyiyemu amazzi oyiye amazzi munnabunyaye kyokka otandika okwegaana obuvunanyizibwa ng'omusajja mutulekeemu tuli kuwa champion good ku Saturday tetwagala diversion zammwe wano twala gensi omusajja ono kyali oli mama w'omwana we yasooka yafaala ajana lwa musajja ono kwegana buvunaanyizibwa bwe omukazi ow'okubiri naye wuuyo yali alajana era kwegaana ate gwe kafumisi DNA zonna z'okola zibeera zitaninga autu ng'abaana babo kati otawaani asobawo ng'akuzaalamu namulondo ye namenya kye namuwa naye omukyala Bruno K gw'alina okuba n'ateekwa okuba ng'ali mu pitu kubanga tuyinza ogambe yasooka teyamusanyusa no woku bini na atamusanyusa no woku satu na atamusanyusa no woku na alaja na gwetola banti wa huwa alimu pitu Bruno omwana buru mumweso nyue Bruno kata amuve kwa ya agendo kutomera era nkula ila ne polisi tegenda kumusibolu woku baba za demu te wali wa musirikala kiliziwa wado kunyanya ku Bruno K imwe mumwele tele abazaremu mumwele teraba zaremu. Njagala okubategeeza. Bwe mubate mwe mugulidde n'okwata bitundu bya byekyama n'obizibika pamba. N'obikwata dano obizibika pamba wano waguru n'okwata uzi. N'empitirizo. Empitirizo n'omujimanya. Empitirizo n'omujimanya. Empiso ne uzie. Ye mpitirizo mpise tunga ne we tunga bitundu byekyama ku Bruno K ja kukinyonyoka ne bwono ojimutunuza ko butunuza bwoti ajja jiyingira mwe mumanyi yabagamba tayagala kuwasa mwe mumunonya bino byonna bizibu byammwe mitawana minyerere mwe mujenonyeza naye gwe Sharon mwe mwenonyeza mitawana kutata faith Ses, tata sesi, mwe mweno nyeze mpalana. Gwasude womu genzi. Nasula womu lamu. Nasula womu lamu. Yasula womu genzi. Nasula omu lamu.
naduka kucheyo nasula mama Faith obaye mama Faith mama Faith na na kada atagwe naye mama Sompyo ovuddeyo mama Sompyo nawe ovudde banaye tewali muntu gwe bagenda kutasa ku Bruno K gwe wenyini gwali nokwetasa ku Bruno K gwe wenyini gwali nokwetasa ku Bruno K bwomulaba duka bwoba tomulabye no duka Bruno K ina magic wabakazi abatalina byakola Bruno K ina magic wabakazi abatalina byakola neka tifa abakazi abakero ka mulemi nanas simanyi obaso okwiminane Bruno okumale dachike satu kubanga Bruno mutabani wange kati yaba mutabani wange byonna byakola byabana bato era nyongera okubajukiza ekintu kino Bruno K yagamba mwe mumweretera era mwe mukirizo okumuwako kati mbasaba mutima mulungi Bruno kete muda moku mune nya. Omu sango guli kumwebe nyini. Aba muwe bitundu bie chama. Mwemu muwa Sompyo. Omano ya mwemu muwa Sompyo. Nemumulemezamu. Omu chala Bruno kegwa ino kube ilana ye. Alimu pitu. Wanga mbutufu. Singo mkazi kwa ino kube ilana ye talimu pitu. Bruno ke singa ya umumula. Omukazi gwa ino kubala ye alimu pitu. Tandika na mukolerera.